بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أبتوليز من نابرونجي كوريديو نوبال ليديو يمويبا يجريزا ebintu bingi mbalamusa n'ekiramusa ekyava eri Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omusomo gwaffe ihfadhi llaha yahfadhuk, wekuumire ku Allah naawe Allah kuume. Ebibala ebiva mu kwekuumira ku Allah, Allah kuteekako bukuumi bwe obuli kintu kyonna. Olwaleero tuli ku mannya ga Allah amalungi. Allah ge yatugamba mu Qur'aani ekitiibwa nti walillahi al asma'ul husna, Allah yalina amannya amalungi. Fadu'uhu biha, mumusabisenga nago oba mumukoole nago. Omulundi ogwasembayo twannyonnyola erinnya lya Allah Allah, netunyonyola erinnya lye eryokubiri Arrahman. Ng'erinnya Allah liva mu kigambo al ma'luhu ay al ma'bud, asinzibwa mu butuufu yekka ye Allah. Mwe muli ekigambo kye twayogera ekigambo nti la ilaha illa Allah, teri asinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Yalyogera mu Qur'an mu bifo bingi. Essuula emu eyitibwa essuula y'empisa, Allah yajogera erinnya lye eryo emirundi 27 mu ssuula emu. Bw'otunula suratul muzammil aya esemberayo ddala ya 22, Allah yagireeta mu aya emu emirundi 7 ng'ayogera ku linnya lye Allah. Twalyogerwa amakulu agalirimu n'obunene obulirimu, kyokka buli linnya lyonna erya Allah lidde erilinnya eryo. Kubanga bw'ogamba nti agaggawaza yaani ye Allah, asaasira yaani ye Allah, kati linnya ddene mu mannya ge. Erinnya Darur Rahman litegeeza omusaasizi. Erinnya eryo ddene. Kibula ba Allah agamba nti kulu du'u Allah, bagambe basabe Allah awe du'u Rahman, oba basabe oyo omusaasizi. Kibula bali kwata ekifo kyakubiri mu mannya ge. Obunene bwalyo bannabbi bonna abakulembera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lye bakowooza nabo abantu baabwe okwanukula amateeka ga Allah subhanahu wataala. Era Maryam azaala Isa alayhi salatu wassalam lye yeekingiriza nalyo. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kati erinnya eryo ddene mu mannya ga Allah subhanahu wataala. Olwaleero tugenda kwogera erinnya eryokusatu Arrahim, ow'ekisa. Kati erinnya Rahman musaasizi, kyokka okusaasira kwe yashmal almuslim wa ghayru almuslim, kubu n'omusiraamu n'atali musiraamu. Okusaasira kwe kuno ku nsi aboonoonefu n'abatali boonoonefu bonna Allah abakola ki? Abasaasira. Kyokka erinnya lyo Rahim lyeyawulidde kusaasira kwe n'ekisa kye ku akhira, olw'enkomerero, olw'oluvannyuma, ku bakkiriza bokka. Kibula ba Allah yagamba nti mu suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim. Allah yagala etaaga abiri. Rahman musaasizi, asaasira abakkiriza n'abatali bakkiriza.
Chokor Rahim agenda kusasira kwa bakiriza kuruna kore nkomerera chogobola bante galiban yaktarinu bi ismihi Rahman ebisere ebisinga litera kujja luvanyuma lw'erinnya lya Rahman Allah naleta Rahim nobe tugaanti Arrahman Arrahim wagaliban ma yaktarinu ismu Rahman bitawwab Allah tadali singa kuliza kulinya tawwab ghafur rauf latif wadud al-aziz kulaganti bagendo kusasira noku kilizo kwenye nyakwe bakiriza boka wadhalik li anna rahma alati dala alayhi rahim rahmatan khasa kukugena kukugena kusasira kukwea ulide talhaku bil mu'minin kukugena kusabati bakiriza boka kuruna kore nkomerero ne amur rahman ebitonde byonna Allah bisasira abasilamu nabatali bachi nabatali wasilamu kuno kuwansi lakinna fil akhira wabulaku akhira rahimun bil mu'minina fakat musasizi wa chisa ili bakiriza boka laba Allah ba yagamba gali yogira kumu Qur'ani yagam tanzilu minar rahmanir rahim Qur'ani yeneka okuveri yo musasiz rahim owechichi musurat fusilat Allah nagama muaye ndalanti nabbi u ibadi tegeza abaddu bange anni ana al-ghafuru rahim inze musonyi owechisa wanna madda hato owechisa echo nechira ganti abakiriza boka kwa akhira Allah genda kwa zesedi nyadida abasasire berekereza ibintu bingi nibambala ngo busilamu ebukola ki bulagira nibalimu okukola ebikolwa ebibi nibatagenda mu masabu nibawula ekigambo ki la ilaha illallah nibakinywererako nibafanga banywe ku Allah gwe batalaba kale Allah agenda kubasasira kyaba yaga nti nabbi o ibadi anni ana al-ghafuru rahim bategeza abaddu bange nti nze musonyi ato wekisa musuratu al-hajr muaye ndala musuratu yasin Allah yaganti salamun qawlan min rabbir rahim emirembe jiri mu kigambo ekiveri yani eri Allah subhanahu wa ta'ala tunulira hadisi ya Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu rumu yagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namuga nti ya Rasulullah allimni du'a sabo njigirize du'a ad'u bihi fi salati njisabise nayo Allah musala nabi namuga nti kul gamba nga Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika innaka anta al-aziz ar-rahman wa riwaya nalaga innaka anta al-ghafurur rahim mazima gwe Allah gwe musonyi rahim atimu liwachisa edwena abantu batera nyo gisoma ne historia yayo Abu Bakari ya saba nabbi amuyigirize yedduwa jana sabisanga na yomusola chobola ba kunkomero ya tahiyatu omusilamu yenna tayali vudenga musola okujja konga ajisome ngetegeza nti Allahumma ay Allah inni dhalamtu nafsi yazamanyizo omwoyo gwange wala yakfiru dhunuba illa anta chokka teri asonyiwa byonono okujja kugwe faghfir li maghfirata min indika kusaba onsonyiwa olusonyiwa olwanna maddala oluva gyoli abantu abamu ab'eddiini endala bwakola ensobi agenda eri mulala n'amwegayirira nsabiraako Katonda ansonyiwa era n'amusonyiwa era n'abamu babawejjana naga nti oyo atongozebwa mu lunyiriri lw'abatukuvu wakuyingira ki nira bedwene gant faghfir li maghfirata min indika Allah kusaba gwo okola ki gwo onsonyiwa innaka antal ghafurur rahim mazima gwe Allah oli musonyi
rahim atoli wakisa choka Allah wakusonyiwa na kusasira kya kusonyiya kisangulawo okwawukanako ku bantu omuntu wakusonyiwa ayinza okusonyiwa kafansonyi ati nakola amaliga musonyiwa atola lera na kusanga na kujukiza na nganti wakubana litwali mbantu naye sakusonyiwa oba abambatera okwogera engombe egamba nti nakusonyiwa naye sijja kwerabira sisobola kwerabira kyewankola Allah yesi bwatyo Allah bwakusonyiwa kyakusonyiya aba kikusonyiye era akisangulawo ddala kyobulaba erinnya lye Gafuuru kiva mu kigambo kubika tagenda kukuga nti ate kino bwaba yakusonyiwa okwawukanako ku bitonde ebikoze ki ebisigadde kati Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kyava yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njigirizaayo edduwa gyenaasabisanga nayo Allah mu swala namuga yogera ebigambo ebyo kati kyagalibwa buli musiraamu yenna okubeera nga agisabisa nayo Allah subhanahu wataala mu swala okumanya Allah rahim wakisa era atusaasira tekuba kuba kisaa kye twaliwangadde tutya gwe tunuulira enfuna gye tufunamu ssente n'ensaasaanya gye tusaasaanyamu byenkana tebyenkana omuntu afuna kitono ate n'asaasaanya kinene n'asaasaanya kinene Ghafuru Rahim musonyi atera musaasizi musaasizi atutunuulira tuli baddu be n'atusaasira Allah subhanahu wataala naye ku akhira agenda kuba n'ekisa kwabo bokka abamukkiriza nga baali basiraamu bakubiriza mu nywezi obusiraamu muyingire mu kusaasira kwani kwa Allah subhanahu wataala erinnya eddala almaliku omufuzi Allah mufuzi ate obufuzi bwe tebulina kkomo tebulina kisanja alina obufuzi n'amaanyi wasala watu ali eriiso eryo ng'alitwala tomubuuza lwaki alitutte bwasala wakuggyeko okuwulira yatufuga byonna bye tulina bibye kyova olaba tuyitibwa baddu be omuddu taba na kikye mukama wo wakyagalira wokiweerayo era bwakitwalira kati Allah almaliku omuki omufuzi wa buli kintu kyonna bufuzi bwo obutalina kukoma wadde ensalosalo oba bakulembeza abala balina we bakoma ensalosalo Uganda erina weeyitira weesukka pulezidenti akola ki tafugawo naye Allah almaliku omuki omufuzi olina kyoyagala okwogera kati Allah muki mufuzi kyava Allah agamba mu Qur'ani ekitiibwa wahuwa Allahu allazi la ilaha illa huwa almaliku alkudusu salaamu almu'minu almuhaimin yoyo Allah atalina mulala asinzibwa mu butuufu okujja ku ye almaliku ye mufuzi alkudus ate omutukuvu atalina kivve kyonna wadde ekitende ekyobunyomofu kati obufuzi bwa Allah subhanahu wataala bugazi kyobola watugenda mu Qur'ani mu suratu lfatiha aya eno nkulu bantu lwakuba tusoma ne tusaala ne tutateekayo omwoyo tugamba nti maliki yaumiddin Allah gwe mufuzi olunaku luli olw'enkomera kumanya Allah yagenda okuba omufuzi tegenda kubeerayo muntu yenna ayogera tegenda kubeerayo tenti y'abakungu fena nga tulinze kiragiro kye atusasule empeera ku ebyo bye twakolanga mulamu buno obwensi kyava atubuuza mu Qur'ani nti bagambe abo abatantegeera kul man biyadihi malakuuti kullu shay'in ani alina mu mikono gye obufuzi bwa buli kintu kyonna wahuwa yujiru ng'ate atukuuma wala yujaru alaihi kyokka takuumibwa fe yatukola ki fe yatukuuma ati lwaki Allah tatukuumi nga tuli baddu be aliko arushi kunnamulonda atebenkedde atunuulira abaddu be la ta'khudhuhu sinatun wala nawm tasumagira wadde okukwatibwa otulo atutunuulira Allah nga atukuuma mu bufuzi bwakola ki
بوالينا الله سبحانه وتعالى الله وليه قرام سورة الجمعة الله قانت يسبه لله ما في السماوات وما في الأرض أتند رزوى الله ينيني متين أغاري مقرو نهمونسي الملك القدوس يمفز ومتكف العزيز الحكيم وصبي صوتي رينيريو تنوري للنبي سليمان عليه الصلاة والسلام يريك بك سليمان ني يصبى الله ني رينيرينا قانت رب غفر لي أي الله انكسابه سنوه وهب لي ملكا ومبوب فز لا ينبغي لأحد من بعدي نتبقواني للمولالي النرفني مروانجي إنك أنت الوهاب مزمق الله بوغا به الله نامو بفز بواتا وشيتون لشنة رفني مرو سليمان ني يصاب سليم يليه الملك الله يمو بفز إنه يقول لنا مجيني نامو بفز إنه تعمل للمنتو نامو بفز إنه يقول لنا سنف إنه يقول لنا بنيوني سليمان عليه الصلاة والسلام يصاب سا رينيريو الملك ومتي ومفز chokata na vero mufuzi wa murunji okwa ukanakaba fuzi bensi na sigalanga tegede Allah naam subhanahu wa ta'ala okumanya yategera Allah yafira ku tauhid nga mwaudi abakulembeze benna kuzino babera munsi ne batajjukira nti waliyo ne Katonda ne bamwerabira ulina akola ebibye ne batuuka n'okumujja ko obufuzi nga babumusika ko busisi n'atajjukira nti waliyo omufuzi oluna kululi olu vanyuma atagenda kulyaza amanya baddube kweyo bibakolanga ki bibakolanga sokate nga fetu angala munsi mubufuzi bantu nibakaba mutere ninga gufu sechi gufu sensonga ne Allah al-maliku omuji omufuzi omufuzi okumanya mufuzi Allah subhanahu wa ta'ala tunuli labafuzi ababadde munsi urwalero bali ruddo abali bakabaka bahitira bali bambanyi nite bachalio tunulile biafaye vienna kuzino bagadafi bali basajja bamanyi nga bafuzi basaddamu bonna Allah yabazingako okulaga nti ye muki ye mufuzi muntu ne wana abera atyanga yeyita nti mufuzi banga lyana amala gatamanyi Allah obufuzi bwe tebugenda mugasa nore nsonge ye mumanyaga Allah al-malik ye muki ye mufuzi ye mufuzi erinye ddala al-kudus omutukuvu atalina kitendo kyonna kirimu bunyomofu kubanga ebitende ebimufu bye tulina biraga bujjuvu bwaffe ng'abantu ngate ebitende ebyatewo bikyusa n'obizza ku Allah biraga bunyomofu ng'ekitendo ekyokwebaka omuntu bw'aba teyebaka alina ekitende ekyobukendeevu era adduka supiidi mu ddwaliro lwaki takola ki lwaki tafuna pulo ne bamuwe amakerenda n'agamira naye Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm takwatibwa tulo wadde okusumagira kati ekyo ekitende ekyokwebaka ffe gye tuli kya bujjuvu kyokka ku Allah kyabuki kyabukendeevu okuzaala kitendo feje tuli cha bei chokate bo kichusa no kiza kwa Allah cha bunyomofu chobola ba Allah lam yalid wa lam yulad tiyazala atitazalibwa nga kotalina lulyo tiyedirandiga talina lulyo nti wanchima talina bakadde be huwa al awwal wal akhir yentandikwa ate yenkomere yeka fetuli nentandikwa chovola tuli nenkomerero kullu ma lahu bidaya lahu nihaya buli ekiri nentandikwa kiba nenkomerero naye Allah talina ntandikwa talina nkomerero kati mumanya gago al kudus mutukufu mahmud atendebezebwa Allah bikulli sifati al kamal na buli kitendo kyonna ekyobujjuvu chovola batatendebwa na bitendo birimu bunyomofu bwetutuuka ku kitendo ekyokuzaala kibula abantu bagamba abamu abatali baffe kikatonda alina omuki alina omwana kyokka omwana oyo gwe bamuteekako ali atya ali omu teri muntu ayagala kutendebwa na kitendo nti yazaala akaana katya
Ero muntu atende bwana bana bachi banji tukate guno dire kitende ekitajja na mwani na Allah atende okikolachi n'okimuteeka ko kati Allah tatende bwana bitendo bya bunyomo tola abantu batera okwogera gabanga mulalu ni gugambi agabanga mulalu yanga swana atali ya kutonda ya kutonda kitegeza mulalu akola kyakoze ki kyasanze kyakola byakola tabitegeera yego noga agaba agabanga mulalu ampanze kedusu alikuwa andakati edusu ya Allah walirabako ulina agamba nkubi omugu senga ago kukuba mugu gwa Allah nga dalagulina na gukuba usobola kusigala ngo kyategeera ngero kyaliwo kati Allah kudus mutukuvu mumanyage mutukuvu atendebwa n'ebitende biki ebirungi biki manyaga Allah manji gahimu amakuru mayitirivu ate tosobola kumutegeera kujja kongo gategedde kubanga talabwa naam atalabikata ayite ku lusozi kwaja tubola tuga nti Allahu akbar munene buli kyonna kye wali olabye munene talina mwaja eriiso lye lyali mulabye lyeddene asooka alabika talabika n'olw'ensonga y'okumutegeera tulina kutegeera maki omutegeere nti kudusu mutukufu jabbaru kirimaanyi kaharu yakaka adhimu ye mugulumivu rahmani musasizi ati rahimu wakiki wakisa tulina kisa mukyala akwata omwana wa mujjayi n'amusaanika musaaniko n'amuteeka mu ntamu n'amuyira amazzi agookya kuba talina kiki era ba Allah ffe ekisa kyatulinako bimeka bye tumukola n'atulekawo nitutambula n'agaggawaza abatamumanyi n'asaasira abagenzi okubba ekiro ne badda mirembe nga tebatuukiddwako buki bulabe bonna oyo yaani ya Allah subhanahu wataala tumwekuumireko nafa tukole ki atukuume omusomo gw'olwaleero mbategeeza abasiraamu ti amanya ga Allah subhanahu wataala tugategeere mu bujjuvu ate tugagoberere gatulaga obunene obuli mu Allah subhanahu wataala n'okuyiga engeri gye tugakola ki gye tugasabisaamu twogedde ku linnya rahim gamba nti ya rahman owange gwe omusaasizi ya rahim owekisa irhamni kusaba okole ki onsonyiwe onsaasire bw'onooba weekuumidde ku Allah subhanahu wataala naawe Allah ajja kukuuma katukome ku linnya eryo alkudus tugenda kusiiba mwezi gwa ramadaani pulogulaamu zikyuka okusinziira ku rediyo bwekola ki bwetambula pulogulaamu ez'okusiiba nitusaba Allah atusinkanye nga tuli balamu ate tumwekuumireko mwezi gwa sizoni gwa kusinza Allah buli kalungi konna ke wali owulidde kakole ki kakole osanga oba oli awo ramadaani eriddako tolikola ki tolibeerawo saba Allah ateeke mbadde baabanasiiba abalungi baagaliza okusiba okulungi saba Allah subhanahu wataala akkiriza emirimu gyammwe ate netubeebaza nnyo okutuwuliriza ne mutatukoowa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.